Iyo Kyagulanyi. Fight for the power and for the people's power. Situkayimirira. Obudde bwa kinnyika gobe. Akalimi k'essaawa kalabika katwongera mu kufa. Mbaniriza butereevu tuli ku Mirundi Official. TMO Kiggwayo Tamale Mirundi Official online channel inspired by Joseph Tamale Mirundi. Anzize butereevu nga sinaba kwanjula mukutu na nsonga ki endeese omulamwa gw'olunaku olwaleero. Beebaza bannaffe abali mu UK, abali mu America, mwe bali kubeera eyo ne mulubirirwa okwaba obwo kuba mutuweereza nnyo. Ne bannaffe aboogeddeko naffe ku nsonga ez'enjala. Tuziteeka mu nkola ate endala ezirimu ensa ze tuzisaasaanya naye ezitaliimu nsa tuzisengejja ne tutaziwa nnyo abo abasobola okuba nga tebazigenderako. Maama Kaaya, abantu bakwogeddeko birungi byonna gye mpise naye nze si byentwala ebyo naye kangende ndabe Kaaya ono kiki lwaki abantu boogera ebyo sooka otubuuzeeko tulyoke tugende mu nsonga endeese wano ewuulwaleero. Abatubulirize n'abatulaba mwebale kubeerayo. Twebaza Katonda nti abakumye nga mukyali balamu. Bannakibuga bannange nate mbalamusaako nnyo. Amanya gange nze Christina Kaaya Nakimwero ow'ekibuga mu Bukomero Town Council. Era abangi gwe bakazaako muwala w'abasomesa era ndi muwala w'abasomesa. Era nze mukyala miti. Buli yenna alina omuti gw'oyagala okusimba mu disitulikiti yaffe ey'Ekibogo atuukirira nze kuba ndi munnabyabutonde. Ye profession yange gye nduddemu ebbanga ddene. Kakati ate era neeteeseteese okujja kwekyomba ku mukyalo wa Parliament omulundi oguddako. Ekisindisizza eno bakumanyi weeteekateeka. Bamanyi neeteekateeka naye era n'ebikwata ku disitulikiti yaffe bakakasa nti mbimanyi nnyo. Mpulira. Oba oliawo okusinga ku balala. Mpulira. Kyekyo lwaki bakusindise. Tusobole okuwuliziganya ku nsonga ezimu naddala ku nsonga ezikwata ku kulaakulana ya disitulikiti yaffe ku mbeera nga COVID bw'atuyisizza mu kiseera kino ekya lockdown. Mpulira. N'ebintu ebirala ebiggwa mu kkowe eryo politics waffe mu disitulikiti nakiki ekiddako okutwaliza ewamu. Yenze Kanka Capital emabega wa kamera eno nadda mu production kuba ngenda mu field waliwo ebifaananyi byentuma nga bya mugaso ne batasobola bindeetera nga bwe mbyagala. Kakati ntudde mabega eno okusobola obatuusaka omukyala Kaaya ndowooza oba akantu ako tukajjeko tuwuliziganye bulungi akapipupa obulukasita nange nazze enkambadde banaye abantu beeyo omukiise wamwe sijja musiiga corona ninawo safe distance kyobola asimu ize. Mukyala Kaaya, njagala kutandikira wano ensonga z'obukulembeze n'ensonga z'ebyobufuzi ssaako obuweereza obukulaakulanya abantu ozirabye otya mu kibuga? Oba naye mu kibuga wajjamu buzzi waliwo bensani nga bajjamu buzzi. Kibuga ali atya? Generally afaanana atya? Mu mpeereza, mu byobukulembeze, mu mbeera eno gyosobola okuŋŋamba sooka onjagaze kibuga ki ekitambula mu kibuga? Kibuga disitulikiti nnungi ddala okusooka kwa byonna. Bw'oba ova mu kibuga Kampala kilomita 7.5 oba omaze okumalayo disitulikiti. Mpulira. Ogitandikira ku kilomita 5 n'ogenda paka 7.5 ku 8 oba omaze okuyingira disitulikiti kuva mu kibuga Kampala. Kale si wala. Kibuga disitulikiti erimu abakozi emirimu egyaffe egya bulijjo okutwaliza wamu obulimi n'obulunzi. Muli balimi? Tuli balimi n'abalunzi. Mpulira. Era to forming a part of the cattle corridor eyaffe ya Uganda. Amagombolola gaffe Dwaniro, Kapeke, tulina ne paati ya Muwanga entonotono ne paati ya Bukomere entonotono. Emuwanga be balimi? Emuwanga balimi. Mpulira. Bukomero nayo paati nnene ya balimi. Kibiga paati ya balimi. Kakati zino endala town councils era zirimu kyakala ow'amaduuka naye nga emirimu eminene emikulu tulina abalimi n'abalunzi nga ebyokunywa ng'amata ebyennyama ebyo ebirime byonna tubisobola okufulumya. Obumonde, amatooke, muwogo, kasooli ebyo byonna tubifulumya. Ebijanjalo ebiri mu bulungi, ensuku zikwata bulungi nnyo, obutungulu
wano ndowooza kumpi mu Buganda Fed District ekyasinze okumanyibwa okufulumya akatungulu kali ak'empeke entono. Obutungulu buva wammwe bulijjo. Obutungulu tubulima bulungi. Abe Butambala mbamanyiiko ntangawuzi. Mwe muli mu butungulu. Butungulu. Mpulira. Era kyatunzi kinene nnyo era kwe twakulira nga bamuzeeyi gye bajja akokulya. Kakati ate era nga districts endala. Kasooke nsimbe wakati awo. Takaki eririvaako obutungulu liba lifaanana litya eryo? Libeera limyufu naye nga liyiikayiika. Kitegedde. Eryo ly'ettaka erigenda eriko obutungulu. Era mu ggombola yaffe ngeri y'Bukomero, mu ggombola y'Emuwanga, amagombola gonna amazima amatuufu gasobola okulima obutungulu okuggyako mu ddwaniro awali obulunzi obuyitirivu ne mu Kapeke sub-county. Naye nga abalala obutungulu bukola bulungi. Naye ne horticultural crops enva nazo zidda bulungi nnyo ewaka. Emboga tuyina nakati biriŋŋanya ntula byonna bidda bulungi. Kakati n'ebintu ebirala nnyaanya watermelon byonna bidda bulungi. So okutwaliza awamu disitulikiti yaffe si ye disitulikiti yogala nti ebyobulimi tebikola ki ebitambula. Emirimu gyo gitambula naye mbuuza nti ku bungi bw'ebyo byonna ebifuluma obwavu nga bukyeriisa nkuuli mu naye anti kyembadde njagala okubuuza ti waliyo ku services kuba mpulidde oyogedde nnyo ku bulimi. Services ki ezitambula mu kibuga ezitali mu bulimi nnyo nga agriculture? Eriyo services ezikutta akati mu kitundu? Kakati services era nga districts endala bwe ziri okugendera ku local government business. Naffe nga bwe twakutuka ku Mbende district naffe twaweebwa obwetwaze ne tubeera n'abakozi ng'abasawo, abasomesa, tulina district leadership nga bwemugitegeera production erimu ebyennyanja, erimu abalimisa, tulina information officers, tulina abalimisa. So kwegamba emirimu gyonna mwegiri entomologists bonna mwebali. So mwina diversity mu nkola y'emirimu mu kitundu kyammwe ekibuga? Tulina diversity, ebifo byonna bijjuvu. Mpulira. Kubanga we twogerera kati teri kifo nti kikino mu Kiboga district bakiranze tekiriiko aliko. Mpulira. Byonna biriko abakozi baabyo. Newankubadde nti abamu tebava mu district yaffe naye nga birimu abaliko. Kaseera ki abantu mwe basinga okubeerera bize mu byenfuna? Kaseera ka season nga mu bulimi, kaseera kati nga mu Kampala gye nvudde okuba nga ntuuka wano. Twagala nnyo biseera bya Christmas by'ennaku enkulu kuba tuba tutunda ku mivumba gyaffe. Kaseera ki akasinga okubeera bize mu kitundu? Kaseera fu akasinga okubeera bize mu kitundu k'emirimu gy'obulimi. Mpulira. Nga season ikola ki efulumya. Enkuba buli lw'etonnya nga tumanye wammwe muli bize. Amazima amatuufu wenjogerera kati emmere etandise okukola ki okufuluma. Mpulira. Etandise okufuluma, kasooli afuluma, ebijanjaalo bifuluma, amatooke mangi. So tulaba nti abantu bali ki bize. Newankubadde nti ate bifuluma naye akasente akabijjirako wewali olutalo. Njagala nnyo okwesiba maaso awo wegenda mu vidiyo eno. Kyebyo byonna obiŋŋambye abantu balima, abantu bakola ki? N'obwavu obuli ekibuga bunyooka ku bantu. Nga sinaba kutwala eyo nga nsonga nkulu nnyo, ojja kumbulira ensonga ezireeteddewo obukulembeze. Nga sinaba kutuuka eno abantu baŋŋambye obadde mu services ez'enjawulo. Services ez'okuweereza abantu naye nkulabye onekaanekanye ne wentudde kalangi nkalaba kajjudde buli wamu akareedi akalaga ekiwayi ate ekivuganya mu mbeera yonna eriwo. Eyo yonna tujja kutuukayo. Bifo ki ebigundiivu ebikuweerezeseza mu bantu wano okutuuka nga bakumanyi paka nze wenkutuukiddeko? Service ki z'owadde abantu ezibasanyudde nnyo kubanga bansongera wali gende wakaaya? Kakati ekisooka myona ndi mwana muzaale w'ekibuga. Bakuzaala buno? Kiboga mu Bukomero Town Council wano. Era bamuzeeyi bombi weebali omwami n'omukyala Kaya nga nabo bapensiona ku district. Ndi musaayi gwa district. Nasomesaako mu masomero gaffe wano nemmaliriza nenkolako nga district forest officer district ya. Wasomesaako wa? Okyalina abaana bayitako mu ngalo zo? Katera high standard. Mbalina abaana bangi abayitako mu ngalo zange. So nasomesaawo emyaka 3 n'olwensonga eyo abaana abayitako mu high standard
1999 2000 2001 banjulira wali bakugula muki nali nsomesa geography nali musomesa wa geography ate nga njagala nnyo no kumotivating abaana ba sports mpulira nga nkola nnyo so mu side y'ebyonsoma ng'ogyeko ekyokusomesa abaana embeera y'ensi sayansi w'ensi geography wakwatako ate nnyo ne kuko kalicula wasinga kwenyigira mu byamizannyo ebyemizannyo ebyokubaka ebyabawala n'omupiira gw'abalenzi era omukulu w'essomero nga yampa obuvunaanyizibwa bw'okulaba nti abaana baffe beenyigira mu bintu ebyo safely nga mbakunga bulungi ne bagenda ne beetaba era ne kati we twogerera secondary eyo tekola bubi mu bintu byaki bya mizannyo kubanga we nagiyingiramu yali yakabeerawo emyaka ng'ebiri etondeddwawo so omusingi gwe twagiteekamu ogw'ebyemizannyo nakati gwe kyatambulirako era netulabika nti ebyemizannyo saabikomyawo naguno gwaka nkyawere mpulidde oyogera ku omupiira gw'amagwa gw'ebigere gukutambulira omupiira gw'ebigere n'ogw'emikono ogw'abakyala mpulira bintambulira nnyo mpulira nze nga munnabyabutonde nzikiriza nti ng'oggyeko okusamba omupiira eyo yengeri gye tusobola okutuusa mu messages ez'enjawulo kubanga kati abavubuka si kyangu kyakubakuŋŋaanya kubabulira by'oyagala so ng'ate omupiira bwe guba nga gugenda mu maaso bali mu training omupiira bwe guba guwedde wabeerawo okuŋŋaana balabe bazannye batya awo messages ez'enjawulo ezikwata ku siriimu ezikwata ku korona ezikwata ku bulungi bwansi mu bifo gye bava we mwayise okujja ku kisaawe kyammwe ekkubo liri litya oluzzi lw'omukyalo kyammwe luli lutya ebyo byonna tubyogerera awo information wogifunira wetugifunira ate naffe ne tubawo ebyokola ki ebibazimba omanyi bw'obeera omusomesa ng'osomesa challenges nyingi z'ofuna muddala mu baana baffe be tubaweereza bakiwagi biki challenges zibasinga okusanga mu baana b'ekibuga ng'okyabagunjula echallenge esinga obukulu amaka nga abazadde baavu nnyo mpozi obwavu bulina history kwe buva nga kiboga twakola kinene nnyo okwenyigira mu lutalo lwaleeta President Museveni mu Ntebe kakati olutalo lwatunyigiriza nnyo bwe lutunyigiriza nnyo bamuzeeyi baffe banye mu district ne batasobola kusoma bwe batasobola kusoma ne batasobola kubaako bye bakola bya muggundu kubaako we babatuusa ebiseera by'olutalo byabatwalira obudde abamu ne batasoma nkulaga nti olutalo gwe lwasanga n'emyaka 12 tiyeddamu kusoma baafumbirwa bufumbirwa kati ne tubeera ne generational poverty eyo n'ekiseera ekyokuba nti abantu baffe tebabeera exposed kati obwavu ne bujja nga buzimbibwa kweyo kubanga kati tuli mu mulembe gukoze eki gusomye kakati omuntu nga tasomyeko kankubulire n'okunoonya akatale k'ebyo byalimye olwo nalwo olutalo kati kyosinga okusimbako essira nti mu biseera waweereza mu kugunjula abaana wasanga nnyo obuzibu eri abazadde abanaku abatasobola kutuusa ku baana ebyo byetaagisa mu kusoma ekyo kituufu nnyo abazadde nga tebasobola kutuusaako baana bye beetaaga kati ng'abaana boosa nnyo wano mu bukomero tulina akatale k'omugulo oluvannyuma lwa wiiki tufuna akatale buli lwakubiri naye nga weesanga nti olwokubiri we lunaaba lunaatuuka olw'emmanda abaana tebasoma beetegekera katale olwokusatu nalwo tebasoma kubanga baakooye nnyo nga balwa mu katale basobole okuyambako kuba muzeeyo ennaku 2-3 ku wiiki nga lesoni pulaani yeefudde ng'ogenda mu maaso n'okusomesa abatono abazze naye abangi baba tebakoze ate omwana bw'omuzzaamu aluzinga motivation ate nga mukulu nnyo n'abivaamu omanyi mukyala Kaaya waliwo gye ntambulira eyo political pundits ba expert mu byobufuzi bakuba tooki mu kisinde kya people power nga bagamba nti temuli bayivu kinsanyudde nti mulimwa sojengezaako okuleeta bannange nga kansanze omukyalo omuyivu mu kisinde kya people power ekikuleebera Robert Kyagulanyi kuba ye mumanyi ne diguli agirina badde manyi mu people power boosangayo bonna tebaba bagunjufu nnyo kiri awo osuubira gundi mwebale kubeera nga muli bagunjufu bazadde baffe tuweerera nze ndi muyivu bulungi nakola diguli yange mu environment management Makerere University kansoke nkikungusimbe wakati awo omanyi bagamba bannabyabufuzi abasinga nga bwogambye weeteekateekera mujja ne mupangapanga embidde ne mugattagatta embidde awo mugenda okukyuka nga abantu babalonze
ne babafulumyayo okubutaba na biwandiiko. Kaayo olina ebiwandiiko? Ebiwandiiko nina bingi nga nabireese wano. Nyanjuliraako ebitonotono bye nnaasobola. Nti namala degree yange esooka mu environment management ya Makerere University. Ne mmaliriza mu kukolaakola ne ndaba ng'ekizibu ky'ettaka kye kyasize okutawanya district yaffe. Ne mmaliriza nga neeyunze ku master's degree mu land use and regional development. So masters ne degree eri binyambye nnyo okulaba nti ate waliwo platforms zenyingiramu abalazi batandika. Obuyivu bwatuuka ne ku masters? Yes sebo. Mpulira. Era bwe kataligirya ne PhD nja gigendako. Okyalina mwesi mubi. Naye kansooka empeereze ku bannakiboga ebiseera ebya bisanja nga 2. Then n'oluvannyuma ate tukole ki? Wansi wano oyiseewa masomero ki wansi wano ng'ojja nayitira mu masomero gaffe primary nali wano Kateera primary wuyo nenvaawo ne ŋŋenda mu basisita Emityana essomero bayita St. Kizito High School Bethany bwe nva mu ssomero eryo ne ŋŋenda ku high school Caltech Academy Makerere naye nganjaka era omutima gwange twabeerera e Makerere nga ffe abamu abakulira Kiboga Makerere Students Association bwe tutyo twakyalirangako district yaffe ne tuyisa ebivulu mu district okwongera okuzzaamu abaana amaanyi nti bisoboka n'omwana enzaalo y'Ekiboga asobola okugenda wa e Makerere. Bazadde bo beetabako mu lutalo lwa Museveni oluleeta Museveni mu Ntebe? Beetabamu nnyo, beetabiramu ddala, si kwetabamukko. Era muzeeyi alina n'enkovu ze yatulaga. Naye ebiseera ebyo abalwanyi bwe baakola enkambi erw'amata nalinamu ne basenga bange 3 mu nkambi. Muzeeyi wange yagamba nze sigenda kusaba kubanja kwegamba omuntu atufulidde emyaka 3 ng'okyamubanja emyaka 3 wegenda gw'obanja nga bbanja lwaki tokoowa n'omusonyiwa mu Kampala twekwata matayirwa nosi 10 kya taxi. Muzeeyi yagamba sigenda kubanja bintu oluvannyuma lwa myaka 3 bw'aba talaba nti tulina kye twakola. Ffe twafiirwa buli kimu. Twafiirwa, entambula zonna zaafa, amakulu gonna ne gafa, institutions ne zifa, churches. Nze ndi mukyala muwala mu Katoliki. Naye church yange gye nsabiramu eya Nabinene sub parish. N'okutwaliza wamu parish bwa ebizimbe byonna ne bidda ku ttaka. Okulaga nti nakati era bw'otuukawo olabira ddala ng'olutalo. Landmark oziraba? Ziri mpitirivu nnyo. So obuwanga babujjanga awo okukuba erigendera ddala ku church yange ne babukuŋŋaanya. Era obwava wane waffe ebukomero babuteeka lw'amata. So olutalo ndutegeera bulungi nnyo n'ekyalubeeramu kye nali ndowooza nti okusinziira nga bwe twateekamu twandibadde bwe tufuna naye si bwe bikoze eki si bwe bitambudde. Waliwo okuwa omuntu ekiseera ekitono ennyo n'ogamba bambi kamulinde abanga emyaka 7 tugumiikirize ekimala tugumiikiriza nnyo kwegamba ennyindo bw'oginyigiriza ennyo olumu ekola ki ogireeta omusaayi. Kakati omusaayi oguvuddemu gwe guno gwe twambadde tulina obusobozi nga bwe twaleeta President Museveni bannakibuga tulina era obusobozi okuleeta pulezidenti omulala obwo obusobozi bukyalimu. Ebyakolebwa bajjajjaffe n'abawalono nabo basobola obikola mu mulembe gwabwe. So tuli bamalirivu nnyo okulaba nti tutebenkeza Uganda we tujagala. Kantandikiraawo mukyala Kaaya mutadde input nene nnyo mu kujjawo kwabo abaali banyigiriza obukulembeze muleese Museveni mu Ntebe. Mumuleese mu Ntebe kiki obusungu mu bujjawo abantu b'Ekiboga okunyiiga mu kujjawo abantu b'Ekiboga biki Museveni ddala byatakoze kiki mutuufu ekibanyiiza ne mugamba nti ffe obwavu buno obutulumye kuba ndabye nnyo obwavu nga nzija naye ate abavuddeyo ne musoma nako ku mulembe ate ogwa Museveni kiki ekibaawula ne mukulembeze Museveni gwe mwaleeta mu Ntebe? Kakati okutwaliza awamu abaaluno kati tuyinza okugamba nti si ffe twamuleeta naye bajjajjaffe bataata baffe baamuleeta bakola kinene. Kati naffe bwe kiba kibi ekibi ekisikire naffe tukola ki muba nakyo. Ffe abatambuddemu otambula n'olaba enkulaakulana ewalala n'olaba n'ogamba ffe abaalwana bwe tuti tutuuse ku ki tutunuulira household amaka
tuve ku makanga tunagenda mu bintu birala binene ewatandikirwako tutunulira amaka wano mu Bukomero Town Council tutunulira amaka ntugamba amaka meka galina amasannyalaze mpulira emyaka 3 kuva 86 kutuuka 2020 abantu bangi bakyali ku butadooba mpulira ne tugamba bameka abali ebibwa ebisatu nga ate biri balanced bulungi nga yakedde ku kyayi n'afuna ekyemisana n'afuna n'ekyeggulo neyeeba nga biri balance ng'asuubira n'obiddamu enkya so si biro nti ku makya nalidde muwogo ekyemisana n'emuli akatogo mpulira ekyeggulo namulidde ebiwayi kwegamba tebeera balance wagala emmere ebibiwa ebiri balance twagiyitanga suuti tyali onyonyedde obuugi n'oli akawunga ate n'okaddamu emberenge mpulira eyo teba balance so bameka ameka ago agali ekyo awo n'ovaawo n'otunuulira embeera y'okusoma masomero ameka agalina ebyetaagisa mpulira school environment ng'eyagasa abaana okusoma baana bameka fesebo abaana abasomera mu bigere tukyayina bangi nnyo mu kiboga ng'omwana ayambala bigere bangi nnyo era weetaaga okugendako ku parade z'abaana baffe ezimu olabe obungi bw'abaana ng'ekizibu kiba ki kyekimulemeye engatto mu bigere bwavu bw'abazadde tebalina zigula ki ngatto mpulira kakati awo wetujjira obwavu bameka abayingiza omutwalo buli lunaku mpulira ng'omwezi tujja kubala emitwalo 3 mpulira maka meka agayingiza omutwalo ogwo buli lunaku naguti tugalaba mu kiboga bw'onoonya amaka nti muno mwayingiddemu omutwalo togafuna ogafuna naye ku 10 twewa mmeka mpulira tulaka tulinga ku 25% oba 30 mu ntegeera yange ntonotono nti bwe mbala amaka 10 amaka 25 gokka ge gayingiddemu omutwalo 75 baliwa bali wansi kubanga standards zensi yona zigamba $1.5 mpulira naye ate $1.5 ndoza zezikola akakaaga akasaamu nusinga kakaaga bitano kyewuunyo okufunibwa mu maka mpulira tuvudde awo amazzi abantu bagafunawa temulina amazzi kiboga sife tulina ente abantu bangi nnyo abanywa biba by'ente munywa wamu n'ente ze mulunda mpulira embeera y'amazzi mu disitulikiti yaffe nnene nnyo era nzibu nnyo mpulira nze nkuze tunywa ku mazzi ga kitoogo mpulira nakati singa si mukama kutuyamba kwejujuba n'ogamba tubamuzeeyika mbatereyo katanka kano mpulira tukyagira era katanka bwe kakala tukyagenda ku kiyanja nemukirira mu kitoogo ate olwo ffe tuli bulungi nnyo abaliranye ekitoogo mpulira naye nga embeera y'amazzi ekyali nene mwe mwalwana ffe twalwana mpulira tugenze mu byobulimi ffe mu disitulikiti yaffe abantu access ku ddagala erituufu ku bikozesebwa by'obulimi ebituufu olwo lutalo lunene nnyo era bw'obuuza abantu abasinga babeerako n'omuntu gwe batuma ajje e Kampala agule eddagala ly'ente afune eddagala ery'okufuuyira omuddo afune pesticides zonna abantu bakyajjawa naye nga ddala lwaki tubeerako n'amaduuka ng'ago mu bifo ng'ebyo bye tulabye nti ddala birunda nga biri ku musingi gwe tugamba ogwa gavumenti beeteekamu ewagwanira abalina obuwanga bw'eddwaniro tusaanidde okuba n'ebintu ebyo so kakati ne tulaba obuzibu obuli awo ate n'ebyo bw'aba abifunye nga biramu ogamba kale naye okucupula okuli mu bintu ebyo kuyitirivu nnyo so abalimi baffe tebamanyi kino kituufu si kituufu kakati bwe tuvaawo ebikozesebwa bikyatwekubya mpi biriwa ebikozesebwa bitya household items oba mu bulimi nga activity gy'oŋŋambye mpulira mu bulimi ku ssaawa eno honorable minister chief whip emyezi ng'ebiri emabega yali agaba nkumbi mpulira nti ku ssaawa eno abalimi bakyasimbira layini enkumbi ekiboga mukyali ne ku level eddaala ly'okwegayirira enkumbi tetunava ku ate nga advocacy egamba twandibadde katulaba ngeri gye tuva ku nkumbi tuddeko ku tractor so embeera ekyali mabega nnyo kakati ne tuvaawo amakubo agajja ekibuga abange mulaba oluguudo olwa kolasi olutuyitamu ndowooza ekikulu kyali kyakutuuka mu oil region naye ngeno gye luyita namwakakisa mwakafuna lwakuba nti ebunyolo waliyo amafuta twakafunira awo naye ng'oluwetako bwoti
tewali kiriyo oba tewali activities z'amaanyi zizimbya gavumenti luguudo muyinza okuba muli bannafu nga temukola tukola naye oba oliawo abakulembeze eddoboozi ly'abakulembeze batya ojja kuwawaza pulezidenti amatu ojja kumutiisa ebyeyo nja bikolako mulindeeko temubyogerako embeera eyo mu disitulikiti yaffe ey'okukkakkanya amaloboozi nene nnyo okutiisatiisibwa abantu abaali badde boogerera ekyawamu kakati district works tesobola kwogera erinda gundi oza yanaayogera ate bw'onaoyogera bajja kutwala bubi omukulembeze ajja kuwawala amatu olaze nnyo nti aliyo takola ebyo ebintu binene nnyo mu disitulikiti yaffe abantu basirisibwa kakati ne tudda ku mbeera y'obutale abaffe abali eyo tulina ebintu bingi nnyo ebyokutunda emmere nyingi nnyo naye n'osanga abantu engeri gye batambuzaamu emmere oba ebitundibwa okwata ne ku ttama bateeka ku bugaali basomba kakati omuntu olina enkota 40 ogenda kutandika ogenda tambula kilomita 5 okutuuka awali akatale osombera ku kagaali otwalayo enkota 4 ateekako 5 bantu n'atuuka kakati onootuusa ddi obungi bulina obudde bugenda kukwata n'obuntu tubona obukozesebwa mu bulimi ffe tukyasusa ebinyeebwa nga mbisusa ngalo tukyakongola kasooli ekutiyo giweza ddi mpulira ati byonna ensi etuleka olwo ensi ekuleka bwakongola ebbaafu emujja okongola mugyosusa mu bwe ntwala kasooli wange kukuuma olunaku mba nekutiya zange nga 10-15 omukongoza engalo tetukongoza ngalo baafu emu olunaku n'amabavu mangi omukongoledde n'engalo omwanise ddi akatale kaba kakuleka kati gwe olituukira mu katale nga kasooli yali ku 7 kilo ali ku 3 ebintu ebyo biruma ggwe wekka oba abantu bonna abekyo abantu balumwa ebintu era kyova olaba nti bwe tuba tetutaddeeko kkala eno abantu basirisibwa kyekimu ku kisinza okumpaliriza nzigire mu kkala eno tusobole okugyayo ebintu by'abantu kubanga wali babeera bakujuliza owange wajjira mu kkala ki ebyo byogera ngaani awo waliwo mukama waabyo lindako okubyogera eno kkala yeetuwa amaanyi okwogera ebintu by'abantu okugyayo eddoboozi ly'abantu okugyayo bye beetaaga ate ne tuba nga tusobola okubikuba abantu mu maaso ne babimanya nkitegeera bw'otalaajana bw'otalaga bunafuwe buli tojja kufuna kuyambibwa twagala kiboga esikiriza buli muntu ogibeeramu ffe kiboga sebo tulina ebyobulambuzi njagala okubuuza mukyala Kaaya kiki ekyenjawulo ennyo ky'oyagala mu people power ogyagalako bukulembeze bwayo bwerufu kiki ekikulonzaawo nti ku bibiina ebigundiivu mwotwalidde DP yasookawo ebaddewo ate gwe olonda mugendo gwa people power mpulira kiki gamba njagala nnyo ombuulire nti waayo ekyanjagaza people power kyekino nange ntegeere bwe mba ndi eyo nga nkyemulugunya nga ndowooza nti embeera eriwo etambula kiki ekikwagaza omugendo gwa people power birungi ki byogulabamu ebirungi bingi ekisookera ddala maze okyogera yeddoboozi yabawo eddoboozi lyoyogera nga byoyogera biva mu bantu ng'abantu be bakutaddemu obwesige nga si biyiiye byo sibikwate ate tebisooka kukwatibwamu ate tusooke mu kokasa eno kati ekiki kyewalesa kyo kiveemu wano tujja butereevu n'eddoboozi ly'abantu mpulira ekirala abantu bebakutumye bennyini byoyogera ate bye baagala obaddize bye bagikwatako ate gwe n'otuuka eno n'ogikwatako mpulira mu mbeera eyaffe ya people power abantu kye bagenze nakyo bwe bukulembeze bwe twagala tetwagala bufuzi twagala bukulembeze kakati ensonga endala yey'omulembe buli mulembe gubeera n'ebyagwo abalina obikolako beba omulembe ogwo people power yey'omulembe kati people power yetegeera ebintu ebiri mulembe mulembe guno mwe tujjidde mpulira kati ffe abasoma ndi mukukuutivu nnyo mu bintu bya genda ebintu by'ekikula ky'abantu mpulira oyina okumanya abantu b'obeera mu kiseera ekyo okusobola okubaweereza obulungi mpulira nti mu decisions oba mu kusalawo kwonna abavubuka baliwa kubanga bakola ebitundu 7 ku 10 eky'abannayuganda mpulira obukulembeze balina okubeera mu 7 ku 10 so tosobola kubeera nti oli muvubuka ate n'olowooleza abo abali mu myaka egyo osobola naye
nga bwe tulabye nti abakulu bano ebirowoozo biba bingi n'ebyokwagala okukola biba bingi naye ate omuvubuka yadduka speed n'abiteeka mu nkola. Nkitegedde ekyo. So nga bwe twawa obuyinza gavumenti ya President Museveni mu biseera byabwe nga bavubuka ne bakola tuwe abavubuka nabo mu biseera byabwe bakole ki? Kansimbe mu nkawa kati Museveni alina byakoze. Museveni yenyewe byakola biki nga mumwe mu lugunya temubiraba mu myaka 10 anti kakati mu myaka 10 egisooka babiraba era tulina ne districts etubirabamu mpulira naye nabo kati beemulugunya nti okuva emyaka 10 wejjakoma tetwaddamu kulaba biki waliwo ekigobwa kirala kati bintu birala nnyo mpulira naye ng'ate oba tugoba birala oba tugoba biki walina okubeerawo obukulembeze nkitegeera ekirala ekinjagaza people power bagenerozi be bantu mpulira ekitali ate mu gavumenti ya President eri bagenero balanka tebakuganyira babeera wano batwogerera ffe mu kibuga wano abavubuka babaako n'ekintu kye basaba waliyo nga tulwana mpulira waliwo nga tulwana oyogera ki naye twali mu mbuto z'abanyaffe twandibakoledde ki mpulira naye ng'ekiseera kyaffe kituuse tulowooleza tulina naffe kye tusobola okukola oba ettaffaali tusobola okuteeka ku ggwanga lyaffe n'olw'ensonga eyo tetukyayagala tujjukiza waliwo nga tulwana ate nandibaddewa so omulembe gwe tutuuseemu ogwo gwe wabeerera mu lutalo ffe tuli wano omukyala Kaaya Kambere nga nsimba wakati kankuzeeyo wali amagezi ago ag'enjawulo mu people power muyina platform omugasheyalingira kubanga ewalala gye mugamba gye babaziba omumwa ebyo bintu ngeri gye biruma abantu ndowooza singa byakolebwako dda muyina engeri gye mutulamu mu people ne musharinga amagezi gano nga gempulira ag'enjawulo g'olina ku bantu baave ekiboga mu people power tulina platforms kakati tulina Greater Mubende nze ng'ow'ekiboga ngwa mu Greater Mubende omuli Mubende Kasanda Mityana Kiboga Kyankwanzi tulina engeri gye tukuŋŋaanamu ne tugabana amagezi ag'enjawulo tulina chairperson waffe atuula ku lukiiko olwa national level naye era nze nganze wentuuse nkyazibwa abantu nga mmwe weebale nnyo weebalire ddala okufedde platform era ne media houses endala zitukyaza ne tugabanamu ku nsonga zino land rights and law munda mu district yaffe tulinamu emikutu egya WhatsApp tonotono social media omulembe oguliko weebale nnyo naye ate tugenze twetunda nga tukubiriza n'abakulembeze ab'enjawulo chairpersons LC1 otuuza lukiiko malankayana z'amaka zokka naye baako n'omuntu gw'oleeta ayogera ku bintu ng'ebyettaka so abantu ab'enjawulo bagenze batuwaaki mukyala Kaaya knowledge eyo gy'olina ituuka etya ku bantu oyinza okuba ng'ogiyina bwomu naye ng'abantu bo b'omu kitundu tebagimanyi kikyokozeho okulaba nga knowledge gy'olina mu by'ettaka etuuka ku bantu bo b'olowooza nti baalyagadde nnyo omulembe gwa people power guno nze mu nkola yange nasinga kwagala nnyo okutambuliza information eno wansi era kyovula nkugambye nti nkwatagana nnyo ne ba chairpersons LC1 muli bumu n'obukulembeze bw'ekitundu tuli wamu n'obukulembeze bw'ekitundu manya abeeyagaliza entebe oluusi bava eri n'agwa bugwe mu kitundu nga ne chairman w'LC gye yazaalibwa tamanya ani aliko mupya tubamanyi ffe mwe tugwa era LCs wadde bazitemyemu mu town council awo naye tubamanyi era tukozesa emikolo egy'enjawulo tuweebwa platforms ne twogerako ku nnyimbe amawulire gano gakola kinene nnyo ogenda kugaba otya ettaka lyo otegeka otya ekiraamo kyo ensonga z'ettaka mugenda zimala mutya nga famire ne tubalambika kakati abamu ne batwala naye era platform y'okuwuliriza mu district yaffe ekyabulamu gye twagala tuzimbe mukyalina obunafu kiki ekireeta obunafu obwo obukulembeze bunafu abantu mwe mutakola abantu be bataagala kuwulira abantu baagala okuwulira naye mugenda tugamba nti olina okunoonya ekifo ekituufu ebiseera ebituufu ku bantu abatuufu osobole okufulumya information yo ng'ekola ng'ennyikira oba oyagala kubuulira bakyala obakuŋŋaanya otya nga bangi ku bo tebalina access ku radio bangi ku bo tebalina masimu olina okunoonya okugeza ebibiina by'abakyala n'obasanga eyo naye mu gavumenti ya President Museveni
embeera etuuka ku bakyala nga bwe bati mpulira teriiwo nkitegeera oli ajja kugamba nze basasula musaala tetulina amafuta gatuuka ku bakyala mu groups kubabuulira bino mpulira ebitongole ebyenjawulo non-government organizations zezigezaako zibatuukemu naye ffe nga disitulikiti y'Ekiboga kaakati wenjogerera tetulina bitongole byawannakyewa mpulira kwegandoza embeera yaffe tesikiriza bulungi bantu kujja kukoleramu twandyagadde kikyukemu twandibadde Kiboga tugifuula nga magnet ky'omuntu bw'ajja awulirira emirembe mu kuweereza abantu mu Kiboga ndowooza waliwo obukulembeze obubatiisa obubakuba amagi obubalaga nti mwe bye muliko twabikolaakola dda obubalaga nti eby'Ekiboga ffe tubyefiirako embeera eyo gye twagala ekyukemu. Njagala okubuuza mukyala Kaaya waliwo akatambi ak'enjawulo ke nalabye akalimu mukyala Nankabirwa Nankabirwa nga dismissing okubaawo kw'embeera embi mu kitundu kyammwe era ffe nga abali eyo gye tubeera ng'alaga nti muli bulungi embeera gye yalazeibwa eri ku ground y'Ekiboga ndowooza ye yabadde alaga mbeera ye ng'omuntu mpulira naye ng'abantu bali bubi akatambi bwe nakalabye ne mpuliramu nti nze atafiiriddwa wange bannange nakakubya akatambi ako tufiiriddwa abantu bayitirivu nnyo sizina na bwe mbannyonnyola bayinza okuba nga tebandiiko musaayi naye ng'omulimu gwe babadde bakola mu disitulikiti muki munene abakyala abo bakunga bakyala bannaabwe mu bugroups abakyala babadde n'amaka balabirira abaana kati ennaku eyo yonna mu korona mwe tutabeeredde na ntambula na kutambula kuyamba abantu era kyova olaba contribution yange mu corona kwali kuwaayo mmotoka yange mu task force okuyamba abantu okutambuza kubanga nagenda kizogoleke kanzimbe wakati emmotoka yo wagiwaayo etambuza abakorona yesebo nagiwaayo era ekole wagiwaayo mu kitiiki ng'omukulembeze kuba saalabayo mukulembeze wammwe awaayo mmotoka ye nze ng'omukule sinafuuka mukulembeze sebo naye ng'omu ku bannakiboga abatunuulira ebintu ebisinga okuluma abantu abamanyi obulumi bw'ewammwe natunuula n'endaba nti obulumi obuva mu korona butono nnyo ku bulumi abantu bwe basanga mu ntambula n'ebintu ebirala mpulira so ne ŋŋamba nedda katukole ku nsonga y'entambula abakyala abalina okufuna eddagala n'okuzaala abakyala be bagemesa abaana wakyaliyo okugema abaana mpulira tulina abalwadde abasiriimu mpulira waliwo ku sentemu abasirimu wali bajja eddagala nga bajjanga 400 buli lwakubiri mpulira naye korona bwe batutuzeeka olunaku olwo bajja abantu 8 400 ebisatu abiri tebyajja lwa ntambula mpulira kakati ne ŋŋamba embeera eno ekitegeeza etulumye okusinga korona ye mwennyini bwakoze eki bwatulumye so mu bulumi obwo toyinza kukinagguka ng'olaganga korona tanzitidde wange abantu bafudde etwalo tugiwulira mpulira waliwo omu yayina omwana nga agwa eddalu balina okugenda ebutabika okufuna eddagala mu Kiboga omwo omwana n'atuusa obulumi kuba famire ate ne yeetuusaako obulumi lwa ddagala nga terikoze eki nga talifunye tulina n'ab'eŋŋanda bangi abaali balina okugenda e Bulaaya bafune okujjanjaba okw'enjawulo ne batakola ki batagenda ennyonyi tewaali abantu ne bafa so tosobola kukeera n'ogamba actual reports zigenda kuba okulaga abantu abafudde olw'ekyo tuyina bannyinaffe mwannyinaffe mu Nnamawulire yali addukanya Kizindaalo yali adda waka wuwe ssaawa 2 ne bamukuba kumpi kwagala kumutta so tufunye bannaffe abaagwa ku bubenje naye ng'entambula nkambwe nnyo era obulema ne bweyongera nnyo era batuuka malwaliro ne bagamba kale singa wajjira wali so mu mbeera eyo toyinza kukeera n'ogamba nti nze korona gwatattidde wange kiba kukinagguka mu bulumi obuyitirivu obwenkanidda so nze sisobola keera ne ŋŋamba nti korona agende maaso kasa sina kyenfiirwa twasaba abalimi bagende mu maaso kubanga mita zennya ze batugamba okuva ku munno twabagambanga mukozese enkumbi mupime enkumbi 4 munno omulala waaba atandikira okukola kintu abalimi tugende mu maaso naye nga nakyo kikolebwa mu bulumi kubanga abalimi bye beetaaga mu kiseera ekyo ensigo ebadde terabika era ebifuuyira omuddo eddagala tebirabika kubanga baamanyira bijja Kampala abamu n'abayina bye baatereka okutunda akatale nga tewali tolina gwogenda kuguza kati embeera
eyo ebadde enkambwe nnyo abantu babadde bamanyidde ng'avuga ka boda ke n'ajja mu katale n'aleeta emmere kakati ng'olaba banyigirizibwa olw'okuba nti ne gy'alaga abantu akatale tebakakyalira bulungi so obulumi bubadde buyitirivu nnyo nga toyinza keera noyogera bw'otyo ekirala kibadde kubuwunga bannakiboga twatuka tugamba bannakiboga batusinga okulima emmere tulima amatooke tulina amatooke tulina n'ebijanjalo tulina n'ebirala lwaki mu kifo ky'okugula akawunga togula ku matooke n'ogaggawazaako bannakiboga oba oliawo n'akawunga abantu abasinga wamma waliwo embeera nti mmwe ate abantu b'ekiboga mwali timuyinza obutalinda bitwaka byaffe eri mu Kampala waffe kutuwa buwunga ng'oli asobola okujja n'agula ennimiro n'agamba abatalina kabalye mu nnimiro ekyo kyali kisoboka so si buli district nti yali yeetaaga mwakiwaayo ng'ekirowoozo obukulembeze ne bukigaana era kakati ebirowoozo tubiwaayo naye olw'okuba tukyali mabega empuliriza gye babiwulirizaamu era ejja luvannyuma tetusuubira nti oba olya bwe tunaafuuka abakulembeze ate awo platform tunaabawa mpuliranga agamba nti abakulembeze abaliyo si bawuliriza mpuliranga bw'ogamba yesebo ku kifo kye njagala okuggyako ng'olina ssente z'oteekamu olwo bayinza okuwuliriza mpulira naye kakati nga ku Christina Kaaya nga sinze nteeka ssente ew'omuntu waziteeka ate oba oliawo nga n'obuwunga bugabibwa emabbali eno oli agamba ndowooza nange kampa obuwunga kubanga kyekiriwo naye nga ekintu twakyogerako netugamba n'okugaggawaza ku bantu babadde ne muwogo balina emimonde balina amatooke abantu baffe kozesa akantu ogule emmere eyo waliwo n'abatukubiranga amasimu Christina muwala wange bampadde akawunga naye nze okimanyi sisobola kulya kawunga ndeeterawo n'ekiwagu ky'ettooke kati emboozi ezo zaali zeetaaga okulaba ddala nga baki obuwunga obumu ne bubeera nga tebutuukiridde oyagala kuntegeeza nti obukulembeze bw'omu kitundu bulina okutegeera abantu b'omu kitundu naki kye baagala mpulira naye waliwo okusaanikira abakulembeze n'abalina ebirowoozo ebirungi ne baba nga teboogera nga mutuuliddwako ebimu ebifo tulaba bifaananyi bituuliddwako ono yandikoze bw'ati atuuliddwako ono yandikoze bw'ati ayandiyogedde bw'ati atuuliddwako tolina kwogera sirika ebintu byeno nze mbyemalira mpulira so ne tufuna embeera eyo kyovula nti abamu bafuna n'obuwunga obubi kankubuuze mukyala Kaaya waliwo obutambi bwe nawulidde ate nga nze omu ku baabufunye naye mpulira nga bumpitiriddeko ne mbuzannya ku TMO njagala ombuulire abantu bagamba mbweyo waliyo abakulembeze nze nja kuboogera bagamba mu butambi bwampeeza nti omukyala Nankabirwa yagaba akawunga naye obuwunga bwe baagaba eyo bwali butabikemu kyakyo wabulabako obuwunga obuwunga nabulabako bwali bubi ng'abantu bwe bagamba obumu bwali bulungi obulala bwali bubi naye nga ndowooza obubi oba bwe businga obungi kakati okukkaatiriza ku nsonga eno oba oliawo minisita teyafuna feedback ku buwunga bwe yakola aleka yatuma beyatuma ne bamukuba enjawulo ateeka okuba nga aba atuma naye mugende mu ggombolola ly'Erwamata mu town council mukebere abantu obuwunga bwe baafuna kubanga ebifo ebimu ngenda Lwamata abantu bambuulire abantu obuwunga bwe baafuna mpulira kubanga saafuna muntu omu saafuna bantu babiri nga beemulugunya ku buwunga obwo bwali bubi mpulira tulina wano mu kulya tulina obuwunga bwa bika bibiri mpulira obw'obuugi n'obw'emmere mpulira kakati abantu baali bamanyi buugi bwa mmere naye ate oli agenda okubufumba ate nga n'emmere mamini n'obuugi standard tegenda so kati nabuza kakati kano ate ku mmere kanaaba katya so embeera eyo yaliwo abantu baakafuna ne bagamba tuwaayi engeri gye biri eby'obwereere n'akafumbamu obuugi n'obuugi ne kagaana naga singa ate ebadde emmere ate olwo emmere aba tasobola kukagoya mpulira so twetaaga okuyiiyayiiya
okugendera ku mulembe guno gwe tulimu obukulembeze obumanya abantu baabwe baagala ki service wansi mu kumanya service tekitegeeza nti kubanga omanyi nnyo President Museveni then abantu wansi obakola ki obategeera oba obamanyi oba bye bagamba by'oyagala so embeera eyo yeetaaga okukyukamu bagala service wantu mu bantu wansi mu bantu kubanga bo baba bakulonze nga baagala kubaweereza ekyo kye baagala ate oba oli awo bw'oba ogenze waggulu baagala ebintu ebireetebwa ebiri eyo gye tutamanyi nga bijja mu kifo ekyo nti kakati kino tukifunyenga abantu abalina omunene gundi so abantu bwe babyagala bwe batyo naye ekintu ekyo tekivaayo bulungi mu Kiboga district so okutunda district yaffe kubulamu okugimarketinga kiriyo giri amwezi amangu nedda okugimarketinga ye wangambye ku byobulambuzi mu marketinga ki ekibuga ekyobulambuzi kakati sebo ogyeko obuwanga bwe mwalwanira tulina ebyobulambuzi kati ng'obuwanga oba obutegedde obwebuli naye ng'ekyo si kyekyobulambuzi kye twandigambye nti nno tukyenyumirizaamu naye weebuli buli mu district yaffe abantu beetaaga okumanya history y'ekintu ekyo tusobola okizimba bulungi nga bwe nalaba e Rwanda nekizimbibwa ku byafaayo omuntu n'ogenda n'omanya kyaba kitya obulambuzi obwo twetaaga bukule tulina n'ebyokulambula ebisanyusa okulaba amaaso ensozi zaffe ennungi tulina ennyondo ya Kabaka tulina akayanja ka Kabaka tulina waggulu eyo mu nsozi omuntu yeetaaga n'atuuka byonna biri muno mu Kiboga birungi nnyo okulaba twetaaga okubiraba tulina ebinyonyi ebyenjawulo naffe tulina n'ebisolo ebyenjawulo naye twetaaga okukuza tourism sector yaffe kubenga tubaako akantu ketukola ketufuna naye ebyo byonna mubisuubira mu mukulembeze lwaki mubyekwatira kyenkugambye marketing ya district aba investors basobole okuba nga bawulirira emirembe mu kujja gye tuli ekyo kikyabulamu ekyo kibulamu nkikyabuliramu ddala nnyo omuntu afutuka e Kampala swi oyima ayita mu Buyisi genda kulaba mafuta mpulira kakati emyaka 25 omuntu talinamu ka hoteri nti tukalabe nti kafa abantu babatuulizaawo tuddizaako abantu so ekintu ekyo kibulamu so nga ate scenario yaffe nga district abantu bangi abatananga singa wano wabaddewo ka hoteri naliyimiriddeko wano kano so district yaffe ebulamu ekiki ekintu ekyo ekyokubatunda ensi ebategeere n'okwencouraging abantu okukola n'amaanyi nti oba omusomesa asinze tukolengayo kano bwe tuti omusawo asinze ebyo bibulamu so competition nebula buli kimu muntu atuusayo kyasobodde n'akola ki mukyala yange njagala nkutwaleko wali eri era nga Katonda singa atusaasira ebirowoozo nze byempulidde singa nze mbadde omulonzi w'ekibuga n'aligambye waaye kankuteeke mu ntebe naawe nkwetegereze naye bannabyafuzi mwagala nnyo tutomeza mwe ne mutuuka eri ne mugoba byammwe kankutwaleko ku ddala ly'ensi ly'eggwanga lyaffe Uganda nga bw'oyagala obukulembeze obukiika wali ku August House awo toyagala kugenda mu Parliament ebirowoozo bino by'oŋŋambye wano ku kamera ate obituuse wali bumulumulo ki oba bintu ki gwe byolaba ebiremye obukulembeze bwonna masi bwa Kiboga nga bwa ggwanga lyonna beweemulugunya ebituusa n'okutwala mu kiwenda kya People Power eggwanga Uganda biki byolaba ennyo ebiremye gavumenti y'NRM at a national level nga gwe ng'omukulembeze ayagala oyingira Parliament olaba nti tebikoleddwako na kuweebwa nnyo mulaka ekisinga obukulu omuntu wa wansi tafiiriddwako mpulira omuntu ebintu byonna obubonero obulaga enkulaakulana y'omuntu wa wansi tubumanyi alya biki atambula atya asulawa eddwaliro alagawa ebyo oba byasuulibwa mu kasasiro kaawa tetumanyi simanyi so omuntu wa wansi tafiiriddwa kyova olaba nga beewaana nti President Museveni twamuwadde ekirabo bwe kiti President Museveni twamuwadde ekirabo bwe kiti twamusiimye bwe tuti naye okusiima okwo nga tokulaba mu maka g'abantu abantu ne babeera era obwavu mu mutindiro gw'ensi yonna
obwavu mu Uganda bukoze ki bweyongera. Bino byempulira batubalira nti tugeze tukulaakulana vision mwaka bwe guti ku ground teriiko. Teriiko. Mpulira. Era gap y'omwavu n'omugagga yeeyongedde. Ekyali ngazi nnyo. Abaavu beeyongedde abataweza $1.50 beeyongedde. So embeere omuntu atasobola kusaasanya nnusu kasanvu olunaku beeyongedde obungi. Tasobola ziyingiza. Mpulira. Okusaasanya nako nako kuki kulala mpulira. So kakati tutunuulira ebintu ebikwate ku muntu wa bulijjo nga tebikwatiddwa ku mutendera ogw'eggwanga eddene. Ekyo kikyagaanye, ekyo kikyalemye, mpulira. Ekyo kikyalemye era abantu ne bawulira nti empeereza eya gavumenti yo tebagimanyi na weeri tebatuukako. Mpulira. Kakati ebintu ebifa ku muntu wa wansi tewali abyagala bitunuulira. Kati ate olumu nga bibeera agent yeetaaga okukwatako. Mpulira. Ebbeeyi omuntu kwafunira yaka unit emu bw'ebanga ekyali kuwenda ku lukumi. Ebbeeyi y'ebintu ebigulwa omuntu wa bulijjo. Mpulira. Ebyo byo ebbeeyi eyo okugeza tewayagala gikwatako. Mpulira. President Museveni yatugamba buli omu seera ky'olina ofune gy'otalina. Naye omulimi bwe mba nina kasooli nga mmugula 5 ng'ate tuzze tubabuulira nti okufulumya kilo ya kasooli kiriko kosti yakyo. Omwaka gwa 2018 okufulumya kilo ya kasooli wali ofulumya nusu 650 okufulumya kilo ya kasooli emu bweti nga kitegeeze bbeeyi esembayo obutono gy'olina okuweerako omuntu omulimi era kubeera 650. Mpulira. Naye abantu babaweera ne ku 3 ku 5 nga yateekamu kinene n'afuna 3 abamuloosi. Mpulira. Era tugenda tugamba abalimi mulekerawo n'okugamba olina kubuuza ettooke lya ssente mmeka kigobadde ompa mmeka ye omubuuza atalirima atalina akuteeseza ebbeeyi ye seba akuteeseza ebbeeyi. Kati gavumenti yaffe bwetyo bweri. Mpulira. Gw'omulimi yo etaakuteeramu kintu kyonna yeeyagala okusalira kyokola ki ky'olina okufunamu. Embeera eyo n'ereka abantu nga balaba services ezikola ki. So mukyala Kaaya ky'ogamba nti obutale ku national level omunaku mwe yali badde afuna akasente tebuliwo babufiiridde ddala. Kiki ky'ogamba ku byonna? Embeera y'obutale yo tetugiraba na weekoleddwako. Temulina we mutunda gavumenti ekyasala prices. Mpulira. Kubanga twagenda capitalistic 311 kakati competitiveness yaffe neebanga ntono kubijja. Mpulira. Tulina n'abanene be tumanyi abasuubula ebintu okujja muno ate biwakanye ebiri wano wennyini. Waliwo trailer zetwalabye zibadde zisimbye ku gundi ku nsalo. Omusajja ng'akaayana wano batulwisaawo tusimba layini nnene kilomita kati ziweza 25 okutuuka wali. Nze kakati emmali yange ebyennyanja biba byonooneka. Mutima gwe ngamba mu kolona muno ebyennyanja biva Kenya bijja Uganda. Mpulira. Ddala tubyetaaga bye tulina wano tebimala. Mpulira. So embeera ey'obutale abalimi tebayambibwa. Buli muntu asanga yakola ki yeyeenoonyeza. Buli omu yeeyiza. Tusomesa groups zaffe ez'abalimi tubagamba nti mu bukulembeze mwandibaddemu gwe tuyita marketeer n'abanga anoonyaayo mwowino batundira ku mmeka wane mu kikubo batundira ku mmeka n'anoonyaayo nalukolonga akatale kayimiridde ne musalawo bulungi waje munakola ki. Mpulira. Naye eyo gurupu gye mutuuzize ey'abalimi gye mutuula ng'eri kilomita 15 okutuuka ku main omunaatwala wabula ng'entambula tewakola ki tewali. Ne mubeerawo n'ebintu byammwe ebyamaguzi byammwe obukubo buseerera nga gye nkomezza. Mpulira. Kakati mwe mutuuka ddi okuwalula ettooke lyo lituuse ku kkubo olituuse ku main road kikutwalira olunaku lyengerera ssaawa. Olabye kakati ono omucuba ajja n'ekimotoka kye akusange ku nnimiro. Mpulira. Lwaki taakujerege kati bwakujerega okujerega tutegeeza kuwa bbeeyi okuwa ebbeeyi ey'okunaabuula ng'ataalima ojja ye yalirima. Lwaki kubanga kyayiseemu okukutuukako okimanyi bulungi. Agamba akakubo kammwe kabi simanyi oba naatuuka ne ku kkubo. Simanyi oba naatuuka kati bw'atuuka oba kundaba ku ki. Omusalira ebbeeyi okusinziira ku bizibu by'olina. Mpulira. So si kusinziira ku bbeeyi ya kintu kyewateekamu ng'olima. Mpulira. Bwe ba school fees bakubanja $5,000. Ogamba omwayo waayi baagobye omwana kantunde ku weekend sobola okuddayo ku Monday. So embeera eyo nga tukimanyi bulungi nnyo nti obulimi Abannayuganda abasinga mwe bajja kye balya netuba nga tetugyefiirako. Njagala kubuuza mukyala Kaaya national cake eno nga bwe kutudde ku national level
mulaba abantu b'ekibuga temugifunyeemu gamba ng'ebintu ke tulabira national cake kwegabanyizibwa ng'okubaleetera amalwaliro amalungi agali ku mutendera omulungi okubawa enguudo zikakeeka nga bwe tulaba ezidde Entebbe zifulyover ezo abantu b'ekibuga ku national cake mugabanyeeko ki? Abantu b'ekibuga tukyali bubi nnyo. National cake tetulina bingi bye tufunye. Mpulira nze mbabadde mbawa indicators zetwandigambye nti tufunye obulagayi kyebiraga ekiraga nti tufunye. Mpulira tetufunye binene nnyo newankubadde nti waliyo munene waffe aliyo naye tetunnafuna binene nnyo tubirabira ku mbeera y'abantu. Abantu bayingiza batya, abaana basomera wa, gye basomera wali watya, eddwaliro we lirimu ki. Mpulira okufuna omulwadde akugamba nti ebyantutte mu ddwaliro nfunyeyo 9 ku 10 mu kibuga. Ekyo kya magero nnyo kyewuunyo. Era okwo okunoonyeza kwetaaga okukolebwa. Nkutegeera nti omuntu yavudde ewaka ng'omusujja anonye bujjanjabi bwa musujja. Mpulira n'afuna nga bwe yavudde eka nga n'avaayo mu ddwaliro ng'omusujja guwonye. Tekiriiyo ekibuga ekyo tekisoboka. ekyo tekirina we kiri. Mbadde mmanyi mmwe engeri gye muyinamu abanene ate bwe mwalwanamu. Ekyo tekiriiyo. Mutusingako. Tekiriiyo. Mpulira kakati baatugamba nti eddagala olumu baleeta ttono. Amazima amatuufu ku national level. Mpulira bwe baba basayininga eddagala batunuulira obungi bw'abantu okusinziira ku population census eya 2017. Mpulira so nga mu bbanga lino abantu beeyongedde buli mwaka abantu bakola ki? Beeyongera omuwendo gujja gulinnya. Era akulira ebyobulamu kansala owa health yagamba nti eddagala bwe tubanga lya anyo lya mwaka gwa byansimbi mpulira ligwerawo mu koota esooka koota eziddako endala. Ekitegeeza nti abantu mwe muli ate ebizibu mulwalana nnyo. Okulwala tekuggwangawo. Okulwala kukyagenda mu maaso. Malaria akyali mungi nnyo naddala mu baana. Abakyala abazaala tukyaliyo tetuvanganye. Abalwadde ba siriimu beeyongedde. Kaakati n'abalina obulwadde obwa kansa obwa sukaali akafuba nkubuulira nti abantu batambula kilometers 12 okujja okufuna eddagala lya siriimu. Abantu batambula kinene nnyo. Health center 3 zaalemwa okufuna abasawo abakola ki ababeerako okuwa abantu eddagala. Naye nga lwaki ekyo kyekizibu ennyo. Kakati nkulaga nti omuntu atambula kilomita nyingi ajje ekibuga ku ddwaliro okufuna eddagala. Bagamba ne transport bamukola ki tebamulina. Kakati ate bw'ajja wano ne omujjuze ne gubeera mungi. Lwaki abasawo tebagaba ennaku ze bagenderako ku health center series ne bawa ku bantu eddagala? Ekintu ekyo kitutawaanyiza nnyo. Abavubuka tebannayambibwa bulungi. Abavubuka noffe nga kibuga tulina omukisa nti abavubuka bangi abaagala okwenyigira mu by'obulimu bangi ddala naye kati bakaaba ebikozesebwa bwe mulimu oguliwo ate abamu nga tebaasoma. Nkulaga nti ffe kakati omuntu munnakibuga okuweerera omwana e Makerere oba mu university okujjako ng'otunze ettaka tiri nnyo bizinesi kwetundako mulimu kubanga ettaka oŋŋambye ate gwe mulimo. Abantu beetundako akataka asobola okuweerera omwana kugamba kati netudda mu ssaako yaki y'obwavu wabula akutunzizza ettaka bw'amala okusoma talina ate mulimu ate akutuulirira awo ate olina okudda eno omutemere ku ttaka lye watunda. Kati mbeera eyo neetusiba mu bwavu obutagambika. Abaana tebalina miki. So generally ku national cake temulina nnyo kyemulaga nnyo kiriwo kyamaanyi. Abasobola muyiteeyo mu disitulikiti yaffe mulabe tewali kyamaanyi kiriyo. Ffe kibuga omwaka oguwedde lwe twafuna umeme office bulijjo emyaka gyonna gye tweyagalidde mu masannyalaze ng'omuntu oyagala okufuna otusannyalaze mu bulumi obungi obadde ogenda Mityana olina okuva ekibuga mpaka Mityana osaba amasannyalaze. Muli mu Uganda nammwe? Kakati rural electrification yateekebwawo dda nnyo. Mpulira essaawa eno emitulo gikola ki wegisimbwa Dr. Kefa yakirimu agezaako tutusako amasannyalaze naye minimum ey'ennyumba ey'ebisenge ebisatu omuntu yeetaaga emitwalo 5 giwa yalinga. Mpulira ezo tewali akuyambako. olina okwebeereramu yaka ekitone nnyo
omuntu waffe ow'ekyalo ayinza kukozesa 2.5 units olunaku. Mpulira. Oyo nno yateekako obutaala oba kalediyo 13 buli lunaku okukyajinga. Unity ya 9 ku 10 eri awo wakati egira n'ekyukamu tetumanyi na nsonga zigitambuza naye eye bbeeyi nki ensonga tennyonnyolwa lwaki eri bwetyo. Mpulira. Kakati ssebo omuntu waffe okuspendinga 2.5 ku masannyalaze everyday ekyo kinene nnyo ng'ate twagambye edda afuna $1.5 a day. Mpulira. Ekyo kyamagero batono nnyo abalimu. Kakati abasinga so mumaliriza newankubadde amasannyalaze gazza okugakozesa tekisoboka. Era bw'ogenda ebifaananyi waya ziyita kuki ku mayumba tusigadde galaba bulabye ngabo bayitawo yembeera eriwo kubanga obusobozi obugateekawo tebukola ki tebuliiwo. Njadde njagala nkutwaleko wano mukyala Kaaya disitulikiti eno mwenzize mulabikiramu nnyo nti ku mutendera ate nga kino kizze kifuuka n'ekizibu ne mu region wise ya East Africa mwinamu abantu ab'enjawulo mwe mugattidde amawanga ag'enjawulo ng'oggyeko n'ekyokubeera ky'amawanga mulinamu abantu abalimi n'abalunzi. Mpulire eno waliyo ku ndooliito ezigwa mu tribalism oba okukaayana kwa bulijjo. Abantu b'ekibuga musobodde mutya okuhandolinga abantu ab'enjawulo mulina kuba mpulira mulinamu ku bannaffe abali ku sayidi Abanyarwanda abali ku sayidi endala ne mubeeramu ate n'Abaganda ne wajjawo obwannannyini n'enkaayana zaani alina okunnyikira mu kibogo omugundivu waamu. Musobodde mutya okubeera mu mbeera y'abantu ab'enjawulo bano abali mu kitundu kyammwe ebwe enkaayana nammwe zibasuseeko? Fe abajja ebyokukola twabiraba dda. Kakati disitulikiti yaffe erimu amawanga mangi naye nga eggwanga erisingamu kati ly'Abanyarwanda. Abaganda nabo ne baddako n'abalala ne baddako. Tulina Abakonjo, tulina Abasoga, tulina Abalugwala bonna bali mu kibuga bakola mu Abalundi. Mpulira. Bonna mwe bali mu disitulikiti yaffe. Kye kibaleeta abangi bwe bali. Eddungu eri ne liizi bizinensi eyo engeri yaleetamu abantu. Engeri y'akataka nti bakakuwaamu n'ovaako mulala n'akakwata. Ng'ate n'olaba kwegamba ettaka erimu ne libeeranga ekitaliiko nnyini lyo. Ekyererezi ky'obulunzi ekyo. Ekyererezi ky'obulunzi ekyo kirina engeri gye kireetamu abantu. So naye kakati nga nze ebyajjenda mbiruddemu engeri gye tukwatamu abantu ab'enjawulo eyo nagisoma. Mpulira. Twetaaga okutegeera obuwangwa bw'abantu ab'enjawulo. Mpulira. Kakati mu buwangwa bw'abantu ab'enjawulo tukkiriza nti obuwangwa obwo bwe bukola disitulikiti yaffe. Mpulira. Era buli omu alina contribution gy'ateeka ku ki? Ku disitulikiti mu kubaawo kwe. Mu kubaawo kwayo. Mpulira. Kati okusooka twetaaga okuyingiza ekintu ekyo mu mutima. Kati bwe tutegeera obuwangwa bw'abantu n'engeri gye baako kye baleeta ku disitulikiti ne tubakulaakulanyiza mu mbeera eyo. Buli omu bwazze bwe mumukwata. Mu by'obutonde tukiyita nature based solutions. Mpulira. CNBSTV naye nature based solutions. Mpulira. Nga bw'Abanyarwanda bwe bali balina kye bawuliriramu ekibawa emirembe era ekibawa ssente. Era naawe bw'oba ogenda okusakira disitulikiti ng'ate omanyi obalina tunuulira obulunzi kiki ennyo kye bayinza okukoleramu. Ennaku ezo obaddewo advocacy y'eddagala ly'ente nga esembabule waliwo yabawa eddagala ente ne ziziba amaaso ente nga teziraba. Naye n'otunuulira n'ogamba abantu bonna beerwanyeeko, Nakasongola beerwanyeeko, Sembabule beerwanyeeko, Lyantonde bannange ebikozesebwa mu bulunzi biyitidde obucupuli. Ffe disitulikiti yaffe tewali yayimirira gamba nti naffe ekiboga bannange abalala nga beerwanako obufere mu bulunzi nga boogera ku Kato Corridor ng'ebizibu bye bafuna. Mweyammwe esirise. Esirise. Ojja kutattana obulungi bwa Museveni. Ojja kunyiiza aliyo. Aliyo yagamba mujja kukyaya abantu enaare mubireeta abalunzi baffe era ne basigala nga tebakoze nga tebayambiddwa ng'ekizibu tekivuddeewo. Naye abalunzi baffe nabo beetaaga zikuulaazi cooperatives waliyo ntono nnyo ntono ddala. Esookoleka abalunzi amataba gakuuma batya okututuukako eno gye tulowooza mu butale bwaffe b'e Kampala ffe banjagala nnimire. Era abaguzi abasinga bava e Kampala n'ebimotoka byabwe bikuula ebyo ne babadondola. Era okubadondola ate oli azze n'emmotoka y'omugamba ki? Ate onoomugamba ki? Mu mwezi ogwokubiri ekidomola ky'amata
nakibuuzaako mu kafo ke bayita Katarama nga kya mutwalo gumu. Lita 2 nga kya mutwalo gumu. Ne baŋŋamba ate oyo aba akubbye na nnyo abamu babitunda 15,000 bw'omusanga yeeyo. Sokoleke ewaffe mu Lubago amata tugagula nusu 10 ekikopo ze 12 liita. Saa 20 abeera mitwalo ng'ena ekidomola. Ajje n'akigula nusu mutwalo. Ne baŋŋamba nti ate oyo era aba akubyemu oli waliwo gw'oyinza okufunza n'akikuwa ku nkulu. Ekidomola kiramba n'akuwa gye bayita e Katarama naliyo mu gwokubiri. Mpulira. So kyenjagala obbagamba nti obutale abantu ab'enjawulo kuba tulina obbakwata mu ngeri yaabwe kubanga nabo amata naffe tugagala. So bw'obeera mukulembeze olina okusakira abantu okusinziira ku gwe bwe wabasoma. Lwaki abakulembeze abali ebyo tebabimanyi? Anti bayingidde mu bintu bingi nnyo yakuumira President Museveni mu buyinza ebyo bitwala obudde buyitirivu nnyo. So empeereza obudde obwandigenza mu mpeereza tebukyamala. Obudde obusinga bwakukumira President Museveni mu buyinza. Ekyo kintu kinene nnyo nakyo kitwala obudde. So tulondafu aba people power tujidde eno side mpeereza mu bantu mubali twekumidde tutya mu buyinza. So kakati ebintu byonna bitwala obudde bungi. So nga ate balance yandikoze eki yalibaddewo. So nga ate bambi abantu bafaamu balonze President Museveni n'NRM ebiseera bingi. Naye olaba nabo kati batandika okuzuuka wansi ne bagamba bannange tulonde kati mpeereza. Kubanga ffe kye tuli mu kubagamba nti ffe tujja kutereeza mpeereza tujja kulwammwe. So tusuubira nti abantu ab'enjawulo okubategeera. Waliwo n'abasindika abalala babagule ku mataka gaabwe. Ng'oli ayitidde mu balala n'abaako gwawa akasente ntigenda gw'olabike ne bazifutyanka. Mpulira. Abantu abo beetaaga okuyambibwa. Tulina abantu mu kibiga waliyo gye bayita Forest Company yasengula abantu bangi. Abantu abo ne batasasulwa ne batabako kye basasulwa. Kye bagamba nti babasasuddemu babatwaliddemu eno ate nayo ne babagobayo. So ebintu ebiri mu kkooti saagala nnyo byogerako naye nga eruwunga mu kibiga sub county abantu baffe bali bubi ku nsonga ezo. Feno mu mawulire bwe tuba tuusako ebintu bino njagala okumera okutegeeza abantu abali ku mukutu gaffe nti mukyala Kaaya kyagezaako okwogera wano z'ensonga ezituleeta ku ground. Twagala nnyo okukwata ku nsonga eziri ku ttaka kwennyini eno muntu wa wansi mu ngeri etaliimu kitu kidogo. Omanyi waliwo engeri ya reporting ejja mu mawulire nga ngule wano nno ndeetera ddala oyo omuntu amanyi eby'omu kitundu y'ensonga nsiimye nnyo mukyala Kaaya ono kubanga ensonga z'ayogerako nze sizitegeera mpulira mpya mu matu gange. Njagala okuba nga nkubuuza mukyala Kaaya waliyo endooliita eno kuba z'abantu abeenyigirako nnyo mu lutalo oba bayite bannazirwanako. Bannazirwanako mbatwitinze mutya kuba bannazirwanako n'aliwoozezza mwali bawadde nnyo omulaka okusobola obukulembeze okuba nga bulina bye batuusaako. Waliwo okwemulugunya okw'enjawulo. Kakubadde nako ku mukutu guno maaso awo tugenda kuba tubaleetera ebiri emabega w'ekyo nyinza obutabyasa nnyo. Kiki ekiri emabega w'abantu abatuusa Museveni mu buyinza? Kakati tulina abantu ab'enjawulo abatuusa President Museveni mu buyinza baafiirwa ebintu byabwe. Kati luno juzi President Museveni bwe yalangirirwa kuba President 2016. Kino ekisanja kyakyalimu. Kino ekisanja kyennyini kyakyalimu. Abantu abo ne bategeezebwa nti bajja kusasulwa. Ebyo bye baakola ki? Ebyayonoonebwa mu lutalo. Era abantu abo ne bagenda mu maaso ne batuula ku kisaawe kumpi n'ekisaawe Erwamata. Erwamata mu town council bw'oyambukako katono awo wali akafaka abantu ne bali batula mu tukayita mu nkambi. Abantu abo Kiboga yayinako, Kasanda yayinako, Mubende Mityana yayinako abantu. Naye ffe nga Kiboga tulinamu abantu nga 2,000. Abekuŋŋaanya ne baga tubeere kitole wano. President Museveni wajja okusobola otutegeerera okuwulira ensonga zaffe. Bye yalwana nabo takyabajjukira n'alirowoozeza nti nno bwe waba walwana ng'okyajjukira gye wayita nga bwe yatambula yagenda eruweero. Yali badde ajjukira nnyo nti Ekiboga nnyina abaafiirwa ebyabo. Alinga abeerabidde. Alinga abamanyi naye ndowooza obukulembeze obuliyo tebumu muyambako. President yaba muntu alina ebintu bingi ku mutwe. So obukulembeze obuliyo bwandibadde butuyamba okubeera nga bumujjukiza ensonga eno naye ekitakoleddwa. Kubanga era juzi President Museveni batambuza ebigere okuyitamu okwejjukiza we baayita trekking.
awe Lwamata ku nkambi teyatuukawo nekitunyiiza nnyo sokoleke nzijukira mu lutambula lwolwo yali ajjukira gye yayita ate be yayitamu okubanga agira teyabalaba abo teyabalaba era teyayitawo yalaba ki yayita walala nnyo yayisibwa walala ffe kyetukkiriza nti omukulembeze chief whip yakulembera wa President Museveni gy'anaayita bw'anaatuuka mu kibuga naye teyasobola mukulembeze waawe ate w'amaanyi naye teyasobola kumuyisa ku nkambi mpulira kakati bannakibuga bonna tebaayagala kumanya kiddako ku ntambula ya president ng'amaze obutayita wali ku ki ng'obunyiivu bwatuuse olw'ensonga nti bamulabanga eyeerabidde abantu abasenga mu nkambi ogwokutaano 2016 mpulira tuwezezza 220 tebannasasulwa mpulira twali tulowooza nti kiggwa ku olwo nga president bwali mu kwejjukiza gye yayita ngeri nnyini ntebe kazze mpulira yabatuukako era abantu batugamba ffe n'okubyokutambula kwa president tetukola ki tetubimanyiiko amasimu gaabwe nga bagalumika mpulira abantu babonaabonedde awo abadde basulanga mu busiisira abayina obuyambi bwonna ne baba agabayo katundubaale awayoko kawunga akola atya nga byonna bigabibwa mu nkukutu kubanga baali babagamba nti abalwana batukate ku mbeera y'okusabiriza bava mu bibanja byabwe ne baddaawo balindirawo nga buli omu oli alowooza bwe naaba naakagenda nzizeeyo ate president wajja okujja babawe naye abantu abo baali well profiled nga buli omu alaga kyabanja buli omu ng'alaga kyeyeetaga neki kye yateekamu era babeeranga n'enkiiko ne president naye nze ndowooza nti president era tasobola kubanga abyemalira yabangako baatuma ne tulowooza nti awo communication we yakolanga ki yafiira awo wakati awo era abantu abo abakola omulimu omunene nnyo okuleeta President Museveni ng'oyinza twandirowooza nti we bakonkonanga bandibadde baggulirwawo naye ebiseera bingi nnyo nga batutegeezanga bwe bataweebwa ki mukisa ogwo newankubadde baasindikanga amabaluwa era bangi balina ebyokwogera bingi naye baboneebonedde awo ebbanga eryo lyonna wabula wano korona ng'atandise balaba bulabi bimotoka kino kigenda makokota abadde eno mulinnye kino kidda bukomera abadde eno mulinnye kino kidda kibuga abadde ne balinnya ne bavaawo balaba ebimotoka ebyo nga birina bazza gye baava awo baveewo bagende kubanga korona yazze balina byali bakuŋŋaanyizaawo okukampingawo baali babifunye tebabifuna tebalina kyebafuna babagamba bugambi korona ze tetukyagala abantu babeera wamu mulinye mukole ki mugende nempulirako ng'abakulembeze abanoonyezako honorable minister Nankabirwa Akalulu oba abawagizi be abatonotono nga beewaana kati abali mu nkambi tebavuddeewo kakati kugamba kukinaggukko okwo baali tebalina waabwe mwagamba nga tebalina waabwe kati tebagenze naye munnange mmwe mulowooza nti abantu baagenda naye ng'obusungu obubaliko buki buyitirivu nnyo ku nsonga eyo era bw'obagamba tewali gwe babanja tebagenda kubanja Honorable Kyagulanyi ng'afuuse president bo babanja gwe baakolera kuba bamulaba akyaliwo atakyalina n'obusobozi obubayamba Fight for the power and for the people's power. Situkayimirira obudde bwakinyika gobe akalimi k'essaawa kalabika kakwongera mu kufa tubbulule tugenda kubbira musaayi tulwanirire ffe abatalina byakulwanyisa emitima gy'abangi gitandise okunafuwa kano ke kaseera bambi totuvaamu abaana baffe basigadde okulwanya Kyagulanyi ensi efuuse matongo emigga gy'omusaayi gw'abatalina musango gikulukuta ekitangaala ky'ensi yaffe kyaggwawo